dia gwe yona gosinziira tugamba webale kubanga okyekumidde kumukutu netugamba nti n gwatanaba onyige nkakade gwe atanaba kayiga osobol okubanga nedio ngiinge osobol okubanga tosubwa t zona zigenda maso muggwanga entumanyi nti ababaka abenjawulo abapalament bali mukulayira okulayira kuno kwakutwala ennaku nn4a sofa bakagendako ennaku nga bbiri so mumbeera eyo fenatulindiridde omu ku babaka akyasinza okubeera nga ayagalwa abantu abangi ngono simulala okugyako honorabe segirinya muhammadi e omukulu ono yakwatibwa emabe gakaawo naatwalibwa ekitalya gyeyava nebamugyayo nga embeera etabuse omukulu d ena nasaba bai era mukufunabai omukulu segirio ono kirwadde nga kimutabukidde era nebamudusa wali e nairobi okumutusayo nga amanyi nga balina mutwalawa sid zaamerica basoboleokubanga kigambibwa okuba nti yali yaweebwa obutwa o mumbeera eyo ababaka bagenda baggwayo lso mukulusgiria ne tiimu ye yavuddeyo nga wetumumanyi nti ye ekimbeera ku mutima akyogera so yavuddeyo nabanga asaba paliamenti nabagamba nti mbadde nsaba munyambe olwembeera gyendimu nsobole okuba nga ndayirira kuzoom asobole okubanga abeera ku zoom ku mutimbagano gwa zoom alayire eri eggwanga otherwise ayinza okumala okugenda nga atereramu kituufu atereddemu naye ate medication tenaggwayo so tasobola avaayo mu ddwaliro ate ovuwic ye nga omuntu okulayira kwandiba nga kugenda muyitako so mwoyo process ye nga omuntu asazeewo asabe paaliyamenti ekkiriza okusabakwe babe ngaamukkiriza okulayirira ku zoom kyetutamanyi oba banakikiriza oba tebakikirizi so segirinya byebye ebifa munkambiye naye ngaffe tumusabira asobola okuba nga awona bulungi era akomewo mu ggwanga uganda kubanga ebigambo byabantu babisubwa era saa zino singa mukulayira yomu ku basajja abajjuza intaneti ebifaananyi oba n'ebigambo byebeyandiyogedde naye nga mumbeera eyo ku proedia update zonna eziba zigenda umaaso mu ggwanga tuba tuzikutuusako like nga commentnga subscribenga osobole okubanga tosubwagulire lyonna